kati ayitibwa Sulaiman Mutyaba wamu ne Saddam Juma be bamu ku bazannyi b'omupiira abamaze ebbanga nga ba mikwano okuviira ddala mu buto nga bamaze ne sizoni namba n'ekitundu nga bazannyi bombi mu kirabu ya KCC FC. Mutyaba ne Saddam omuzannyo gw'omupiira gwe gwabagatta nga bakyali bato wadde buli omu alabika takyajjukira bulungi ttiimu mwe baasookera okusisinkana. Okekelo yali mwaka gwa 2015 ne Saddam Juma nga tuli mu Wembley mu Academy Express gye bayitanga Wembley Boys. Ne tujja ne tusomera ekitende ne Saddam ku ssomero lye limu. Ne tujja ne tugenda ffenna mu kekelo e Bulaaya ku Emyaka egisukka mu kumi nga bali ba mikwano si kyangu era buli omu ayogera ku kisobodde okumukuuma ngaali ne munne mukaka munyonyonyonyo tamala gapanguka bavuma Saddam bamulowoleza ebintu bingi nnyo naye ye mudugu atusanga nga tapangukuka tava ku manguwa ya kukuzayo muliro agumire bamu insult si and he moves on mazima agali between you know because wembeera n'ekizibu ekyomupiira bebamu ku bantu b'ensooka okukubira ne njogera naye era naye ne waba n'ekizibu nga kya mpiira era asooka kukubira nze so kwegamba omukwano gubaddewo okuva mu buto ne kati era ebintu byakola byalimu kati byayingidde ebya politics era sitiro akyanneebuuzaako. Okuba ba mikwano buli omakkiriza muno okubanga wanjawulo mu kitone ky'omupiira. Ye musambi gwensinza okulaba nti alina talent eri exceptional akwata omupiira ng'otwenza na kusubira kyagenda kuddako ne last pass yeeyo eri wonderful eri superb ali down to earth first thing first ayagala okumanya is inquisitive kugamba yiwa yabeera dedicated to that thing waba ina kyayagala ekyo ajja kuwaayo buli kimu ekikye so kimufuula ow'enjawulo mbu ali disciplined ate nga ali principled mbu tojja malamu genda tojja mukugamba kola kino ate kino ng'alaba si kituufu so it really makes him unique. Football wise is his talent ye ne character ye ya never said die like ta giving up even now be making okubera unique to Mutyaba ne Saddam buli omu ayogedde ku kiseera ekirungi olw'ebbanga lye bamaze bombi mu mupiira ogwa kirabu ne ttiimu y'eggwanga. Twali Eritrea twali tusula ffenna tukwatagana ffenna ennaku ze twamala 14 mu kampu ezo zaali so wonderful kubanga nalina nga byenamuyigiranga kunze ng'omuntu. Twawangula ekikopo kya under 20 Sekafa youth tournament eyali Eritrea. By then twalaganyo twabondinga nnyonyonyo kugamba abalenzi bonna bonna naye ate yabeera nnyonyo nga atumotivatinga so kati bwe twawangula ekikopo ekyo twali feeling gye twali tuyina you know yali y'amaanyi nnyonyonyonyonyo mbu ffenna twali basanyufu. Kizibu okubeera mu mbi ebbanga eddene ne wabulawo ekibatabula era Mutyaba ne Saddam buli omu ajjukira munne kye yali amukoze nekimunyiiza. At moment na Saddam kuba tetufunyemu kuyombagana tetufunyemu kunyiigagana tetufunyemu mbeera yonna yonna temuli mu at moment mu relationship yaffe sikimanyiimu. Nali ndowooza ekyali kimunyiizizza ennyo kye kyali era ekya transfer yo because bwe nakola transfer yali yaginitiatinze naye bwe nakola ate transfer yagenda olabanga muntu mulala yaginvolvinze after nemunyonyola nemugamba deal already yali egenda through just wawajiramu n'oji beefinga up naye nga yali already weri you understand. Ebbanga lye bamaze bombi buli omu alina ekyewunsa kye yali akoledde munne nga bombi bwe banyonyola. Surprise gye njijukira twali mu Tivoli and twali mu Gothia Cup e Denmark. Saddam twalina okusamba omupiira naye nga ffembi tuli injured nga mbutuufu tewali asuubira nti asobola okusamba omupiira. Surprise Saddam gye yakola yakeera ku makya nanga amanyi Mutyaba nze ekisambi nkisibye bwe nti nasiba ekisambi kino nga kimuluma n'olwokuba yalina passion eyo okubeera ng'agenda ku kisaawe ate nga ttiimu yali emwetaaga
kugamba nakkiriza obulumi bumulume naye seba kibande g naye seba ic Saddam nalwana paka Saddam yaba kuseera mpira tomeza tuguwangudde yabeerawo ko mu biseera byaffe ebyobuto waliwe nalindwadde nga yandeetera emmere yakola biki nga tuli ebweru eyo nga yalingaera yanzijanjaba so sinza vayo neŋŋamba mba oba kino oba kiri kwegamba ebintu bingi nnyo ebyhappenings between me and him omwaka gumu n'ekitundu emabega Mutyaba ne Saddam bazanye bombi mu kirabu ya KCSF singa kati mu kiseera kino Mutyaba yanyusa omupiira ate nga ye Saddam anoonya kirabu ndala oluvannyuma lw'endagaano y'okugwako mu kirabu ya KCSFC Mutyaba ne Saddam bamaze ebbanga ly'emyaka 15 nga bamukwano okuviira ddala mwaka gwa 2005.